Yeah, sima wobi. Kumbaya bakadama banange. Nkomawo. Nkomawo bakadama nkomawo atenga wenge ndokuitira na nafunye woda. Oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mulishi. Moye bale kulaba kusana okugoberera mbozi zonna. Lwale rondi mulwadde lwadde njasaba president okwate mpola mpola. Wabaita kukangavula. Nga tutuba kangavula nyunyi. Walwadde microphone. Ate si obo. Hey. Hey, just nakubera mukakamu. Katika kati abantu bali eyo bebuuza president namba ya zeke eri enkaddobo ero kyakozesa n'empya. Twaba advising nnyo ababali emitala w'amayanja ng'olinamu obuzibu obukusumbuwa. Okay. One next of kin enamba yaffe eya 075-798-6069 atukubire direct. Ate abantu bano bemba mawadde namba yaffe. Mubagambe babere ambo nnyo. Muntu akubire simu. Alo, naye nga tamaze nakola research oba omuntu gwe yamutwala. So bemba mbawe namba zaffe. Mbagambe nti oyo agenda kunyamba buyambi. Ate mbabuulire n'amakampani agabatwala. Okay. Tugenda kuwatagana nabo tusobole okujja mu kizibu ky'olina. Kosa nabo bonna baagala okutambula ogende ebweru. Kuyita makubo amatuufu. Ffe kye tukakasa kwe kukuuma ssente zo z'otaddemu. Kuba si buli omu yenna nti ajja kugenda ebweru nga gwe bw'okirowooza. Ebyekika bisobola okugaana. Ne tukakasiza ddala nti tofiirwa byombi. Ebyekiko byawulira ku kati nkubuulira. Mulimu ssebo ebyekika gwe byagamba nti tolisimbula kigere kuva wano. Nga wasobya dda maama wo, wasobya dda taata wo n'ebirala. Okay. So tukkiriza nti bizinensi zigaana ne bwe ziba ziganye nti akasente ko k'oba otaddemu kabeera protected. Wiiki ewedde. Wakola abantu ogenda mu ggwanga erya kata obwerere ne bajjula bajjula oba bakyaliwo ebifo abantu eyo contract gy'olaba ya government abantu ogende kukola ekata nga ba bus driver baagala abantu 13 okay. Interviews inda mawanga ag'enjawulo wiiki ewedde yabadde Kenya luli wajja n'enkulaga nga bali India so wiiki ejja bajja kubeera wano nga tukola interview. Waliwo omukyala yankubira n'angamba ye mukyala naye kafulumu kuzivuga. Muzivo nga basi. Nayakirizibwa. Abaagala basajja bagenda kuba bakolera kalwa. Bagenda bakuba bakolera kampani bagiyita Musarati bagimanya ab'e Kenya. Okay. Kampani ereka ya maama wa Kabaka. Connection ningo ina nyingi. Yeah, ulabe kampani ze tukolera sebo. Kabaka wawo yu. Kabaka yenyini nyini tamimu. Yenyini nyini wekata. Akanamba kekuka ino ba ebyo. Yaba tuenda tu connecting ambula kama utegele. Katika kati, ebanga lise mabega, waliwe sonyi wa muko mchala, Brisher Kash. Na echa dachi, wade waliwe msubizo mwomulimu waneno. Yala gadayo kukola. Kumonde guneno, agena kukole kira UAE. Au Abu Dhabi. Na ya gamba, sile kama mwami wange, jaka mwagala bajja mubba. Nali mba advise yae, maize ndi analyst. Ne ngamba omwana ne mugamba dayokole. Bano bonna bakwetunze ko nti baagala ku promoting. Olwaleero bakyali naye. Simanyi. Njagala kubuuzamu. Abagamba nga nti ba promoting a Brisher Kash. Olwaleero bakyamu promoting. Kasaba ino ebamu. So, bwe navai bamutuusawa. Wali kyali kati. Wa. Brisher Kash rodi yaina amanyi naye nga yete yemanyi nti nze ndichi. Ndi bland. Bano bonna bajjanga ne bamwe kwatako be baifuna we wabatuusa. Boni bamuleka ne bakolaki. Kirowoozo kirungi era kya makulu bwabagamba nti agala kuddayo ebweru okukola. Kuba nange kye nasooka okumugamba nti wano mu Uganda tolina ky'ogenda kukola. Unless ng'otegedde bland yo ate n'osigala mu kintu kyennyini ekyakufuula ow'amaanyi. Olwojja kubeera w'amaanyi. Okay. Naye ate bw'otandika omwana omuto otandise okuyingirira ebintu by'abasenga nalabamuzizza mu kulanga bintu sibe bino bikola bulungi. Mwana mutayinza kutuma. Nebi ali bikola bulungi kyo kituufu. Wabigezaako. Wabigezaako bawo obujulizi. Wa. Kati kakati agamba omwami simuleka. Tuina problem emu. Oba wojja okutegeerera obuzibu bwo. Ku myaka emitongo otandise okwetunga ku basajja. Bw'otunuulira abantu abalina amaanyi wano. Tobalaba nnyo nga bakulembeza basajja. Entandikwa y'okugweya omwana omuto. Bekulowolereza mu kimu ng'omusajja kuba akyalaba bangi. Ne president bano bangi abakulembeza abasajja. Ngani? Twalaba Dr. Rema yakulembeza omwami. Kuki? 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 Mu byonna. Kuki? Agamba
Adi kankubuli bako mekeleza batia. Lema takulembeza, takulembeza angako musajja. Tamukulembeza. Ate omusajja siya afudere machari. Chegele. Ni hati nkubuli. Olaba bana abantu. Nadalango ochano nya future. Lema yalinga mugaga mero wanungachari muwala mutokulo. Zate ya inanga basajja. Ebugwabi manga. Ate yaba inanga. Simanga. Walaba konti ono yebawe. Nebo bato nezula. Chibi nyo kutandiko kwete kako kwe isango mundo mfumbo. Kubandubo manye ndi bakuli yako boli. Sina chitegerejo. Chibi nyo kuroza kwe isango mfumbo. Nga tuuse nge ya mara nembaga. Kubandubo manye ndi nawe bakuli yako vijewa inoje bakutuwala. Bulisha chakulia. Ati chengkubuli na chechino. Oyomuana tumuomu waka kumuwa. Jakuba mazo kutula gaba sajaba lala basu kambameka. Aizi. Ati nkubuli na. Chibi nyo la chisula nyaba wala bambi. Yabalo oza anti bamanye. Bulidua vayo na awas. Nafuno musajja na atandiko kulembeza okukwana mu business chikusula abasajja bananga kwa badaino londa koba andi katika nkubulire era bwa katugeze kati aswala munaga manti wayo nonna mulaga nebwo manyaba bayisiza wao ebyo buno gwa mu manyi andi nkubulire yo muwala muto nebwo bakugaba lenza atano baba baje bali ebangali yakakoma ona abwe andi nkubulira wana Uganda mwana yatanze kutambula basajja nacho mugamba na ye muchonna lecha makuru kwekubanti boba ochaina jo yagalo kugenda towetunga nyoko basajja basajja bela nabo mukava ngabo strane future yo banja bagudde before ebigolu abasajja kuba bomalo okutula goyo oli tulagadio we biroto byo kuba buli mwako sobola okuchusa omusajja oba bali mukuzimba mukwano gwabwe atadi mukwano gwe bazimbira ku internet omukwano guli nyoriyo mukweke nyo kusinga kugwetula okitegera so atena abantu batandika okukulengeza ne batandika okugambala babao bye yeyisamu azina go bafino service bamupangisa kuzina kubafu katika kati omwami ono tagenda kuliranga wabula naye agenda kola tali yo mukoze mwami si mukoze nkubuli kwa bana ba mungu bila mudde bituli ne mulaba asobola bino byakuzina kaliyoki wabwe ne biringe byo gutali musango ne one fenatu wagadde abantu monseni. Tomanyani alikutusa jolaga. Nechibi nyo kupublishing omuntu nga tunumaze kakasa. Obaya alibeira mbiroto vyo. Okupublishing otegeza achi. Kwekuvayo kwetu nga tunga kubasajja. Ntilero njagalono bonafuno mwalalo ncha. Bine bintu biendi nga intia bulirunaku. Ye daily story wano. Brisha tanatuka sara unti ono. Tanatuka miaka na levela gamu sajja. Mwalaba Spice Diana. Mwalaba ba nyono bashiba na bachala balala banji wana bamanyi to inza kumanya bawe dwachi wano mu Uganda ba munsi yonna muba amoli agamba kuba bomala omukazi yenango chanonyo olugendo mbula mnola go musajja manya nti ina byofirwa eliyo lya jagamba to omukazi ona mwagalada neka nefula promoting ushegera nange mufunire kawo kati abo naba nakola mudo bokoze echi obo bafiridwa kati bobo chano nya future ochimenti wali wa bantu abateeka munze nalaba waikibenda nga wali wa bantu actually bantu bana bafa babulijo bakadamu nga bagula table table nga tagena nakubera yo nena gangu ze table biri kushoye yali kuselena kushoye ne lwachi bagula cause baine subi nti ayinzo kulonda nze mubanji. Omayiru wachi yaba wala beba singo kwa sabire wa pasta bugembe. Utatugenda wala. Ati zenguhuli la. Kongena kwa dachike mtu vewe. Omayiru wachi yaba wala bato beba singo kwa sabire wa pasta bugembe. Mufubu kamu na awe. Omayiru wachi tanawasa. Gwa wasola uba unadamu balabayo. Zenguhuli la. Bali na mwesu ubi. Oyokende chino no chile kamu bangu. Bali na mwesu ubi. Kama kati bugembe mwalizi buka amaso. Ayizo kutunuli la. Kati mazibe. Eh? Kati mazibe? Si za kuga kubanda ange ne unyalo aji tawasa miaka jona. Kuchitegera. Katika kati? Nga tuvudde ku bugembe. Ebyama bena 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 gwa babimanyi. Brisha okusigala ku TikTok ku social media. Anasobola kwasaganya emirimu gye bulungi nnyo. Osobola okukola TikTok tekufuta ina kyeri. Stegula mmere. Kyenjagala okugamba. Eyongereza bwongereza mwebyo byokola. Kuchitegedde. By the end of the day ngo mazokola video ezezo. Weta gokuzimba, weta gokwambala bulungi, weta gokubera bulungi mbula. So gwe bojifula omulimu nobera ngo okola bukozi bo video. Enchogenda kuswala.
Encho genda kuswale miaka nga jikuwedde Kongo liyao nengo ulamu obumaze mokuemola. Akoza atia kalia ye ya music okujitwa ala maso. Katika nkubuli lechino. Mulimu abantu abalowooza nti bwafuna following. Aja kubeere echo ye cha alowooza chari. Nehela bila wacha afunye following. Cheke decho chengu gamba. Olo kubo labjira ikisi nyinjo zemoru imba luomundu. Olooza nao osoboro kuyimba. Okay. Oroza nao osobola okuyimba siganyo osobola okubanga okyewulira naye manyo oleme kukifokasingako nnyo kubanga mu nsi si buli omuntu alina kuba muyimbi Kwanza ndo soa kokamu yange bilala Kati omukyalo ono gwenga gwe mukulabako future ye entufu eriwa kubanga mu bwakadamba subira nti no future inzo kugenda dala mas awanu agenda kole mpaka lwana awulira nti ataddewo bisobola okumuwanirira neto inza kunga nti okoze miyaka ebiri Joko komiyo wano mbukujogo. Funye ba nabagala ba following mbube baku promoting. Kupa che yofuna mche ya inakula miyake meka? Miyaka jino kuhiti didamuko. Wano bako le meka. Okula paka wano. Kukadiwa. Anti wano paka kukadiwa. Neku yagala kula miyake video chifune mu. Otibia ngofuna sente meka. Jukilo inovunanyizi. Wane sente zinzo nyinte zikumala kwe kula kulanya. Unless ngo kute sente zo. No zifula capital, no investing ono, no kule da wano. Ne wano wankuba cheba ina mentality mu. Ayagala akole, echeyo, ade waka umore. Tu inza kula miyake ebiri no umola bula mubo na. Miyake ebiri ngo koze sende meka. Okule kanga sende zino zo koze, ozireso wano izi investinga, no gamba nti inze. Kankole chino, nchijemo ichi kumichimbezeo. Nekwe no gende weru no kola. No dawa no kolo mudala kwa chipusi. Ngati kuso wana kugulira wa de, akarega. Hati che kugulira cheche, akarega kakula sene meka. Yoda itabwele. Kapito wa mudala kwa chipusi, mwano kwa yali akola kwa akarega. Omusaja ya gamba ya gulira mukazi wa akarega ka milioni meka mchingu. Hey. Ado muli kubuno budega bu budega kodi kali yake bi. Busubu obusoke bwako. Eh. Ibulega je buli stable. Oyita itako maduka ga bachara. Omuntu aizo okubera naga president naye alinga atali mu kirasa. Ngo mchara so kusaba kale kale naga ka mitwala asatu noga muwa. Ya tenga ruachi nedda. Yeah. Oyita ita mu mwagara no mu surprise gana ka. Ya mama. Mitwala asatu. Baba noga wa. Akenda naga kaka no. Mukagenda leka mamere gato. Ete ete yambala kalega. So gwenomba kujeyo. Not that one. Mwokola mudala kwa chipusi. Omwana ba musula. Chenja galo kumu advising. Daye bweru wakole. Chenda mugamba okusoka. Daye bweru okole. Oba nonyo mwoni mwokole. Bambi ya malala. Ani kugambi echo na channelize nga lechivao. Na kugamba baba mwe kuteko. Nti ba promoting a Brisher cast. Baja muweza ako mwaka. Waliwa. Akatuka Brisher yafa. Brisher taliwo. Mbwe ochabala bao. Abamba gama nti ya data nisokoe sevila gala gala neva kula chivao. Ati wali uo promoter. Tavote wali kwe wali wa promoting ze. Wali wa nonya following ya YouTube. Bamo dako. Baba kuata kubuli wa amanyu wa no. Ushitegele. Kati omu anoyo. Omu advise ingaleke omu kwano. Akulembezo omulimu. Omu kwano kuja kusangayo na joli. Nze nkubuli. Datoyo siye musajja. Asemba yo. Omusajja lwacho muwala na. Sina musajja kwe mpala na. Mwa chitibu wache ngaje. Nengo muwala nchimanya achai ino lugendo lunene. Mwulamu. Neba ina bibata andiso kulanga wali babidi. Katila gala babisane. Okwe mwala kutikito. Wali wo YouTube kuliko Jack and Brisher katibiveu. Ati chengu buli la chechino. Nengo muna naba vana bafu de mido isi. Naba gina iwa tulete na tetele miguenyu, migunywa, kunywa. Kati Jack ani aliyamu manyu wano. Ani aliyamu manyu. Ndisi manyu. Bakele watu sombele bintu lebavele watu letele miguenyu. Ule muntu sichi ntu. Muntu sichi ntu. Ani. Jaka muntu sichi ntu. Mwana yatu ndete iwaru yansi ya lingidaka video. Yao yezi nya wezi nya. Gwe mama mbalenzibo na wanonya yoyo muemozi na we. Nemu nanga basajja baine mviri baba nomukwano. Musajja to ine mviri nawe to inacho ngambo. Baba bulako kusabaza kameza.